Brazil twali se bigambo bichali yao tebina tambura bulungi chokanga bite kateko kubanga bijja kubanga birangirirwa ekituufu mpawo kitacha ne ku mulundi guno birangiriddwa omusajja Luizi Inacio Lula da Silva yali president wanse no mwaka gwa 2023 mwesa to kutusiza dala mwaka gwa 2010 nga ye president wense ye Brazil nerera amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde musajja mukulu myaka 77 akomyewo mu ntebe nnene yensi Brazil obubaka buva mu nsi yonna buyikanga mazzi okulaba gwe wammengeri gye bayozaayo z'omusajja omukulu ono nga bamukulisa ekiremya abangi sebe ntebe teddikamu si kugamba bugambi nti nja kudda n'olyokodda nedda naye kakati tulaba obubaka okuva mu nsi ya Argentina tulaba obubaka okuva mu nsi ya Mexico Manuel Lopez tulaba obubaka okuva Bolivia tulaba obubaka okuva Ecuador tulaba obubaka okuva Colombia Nicolas Maduro wa Venezuela gana mawanga agamu kugasinga obungi gemenye gali mu kitundu awo kye bayita Latin America atenga nensi eno ya Brazil awo mu maserengeta ga America webalirwa kale no bano bayozaayo z'omusajja Luiz Inacio Lula da Silva okulaba nti awangu dabadde president Jair Bolsonaro ambya kalune nkona nenywa naye tetuyinza gamba nti enkona enywedde kubanga omulunya mpuliriza ayitse ku lugwanyu ayise ku lwakawalya okulaba nti bamuwangula akalulu bakalangiridde nkya ya leero akakiiko akakwasaganya ebyokulonda mu nsi eno eye Brazil kalanze nti ono awangudde Lula awangudde ku bululu ataano n'obutundutundu munana ku buli kikumi jukira babadde babiri ngenda kukubuulira gwe bawangudde ne bamusinga n'obululu 49 n'obutundutundu bubiri tuli mu Brazil gwe mulungi ampuliriza bajita South America eno yewavudde essanyu erijaguza abajaguza ate ne likaabya abali mu kukaaba olwaleero ataano n'obutundutundu munana ku 49 n'obutundutundu bubiri bwogatagata omulungi ampuliriza ogenda kubanga ofunye kikumi omulundi ogwasooka ennaku z'omwezi zaali bbiri omwezi guno nga gutandika ogwa mukulu kusa bitungotungo ne bateekateeka okulonda okwavaamu bino kyokka kwagenda okugwa nga ono awangudde olwaleero yali ayina obululu 48 ku buli kikumi ate nga gwe bawangudde olwaleero abadde president Jair Bolsonaro nga ayina obululu ebitundu 43 ku buli kikumi kati olw'okuba nti etteeka lye Brazil liragira nti anaawangula ateekeddwa okuba nga ayina ebitundu 50 ku buli kikumi n'amala alangirirwa ku mulundi ogwo Lula teyabuweza kakati nno mu mbeera efaanana bw'etyo kwe kulaba nga bazzeemu akalulu ak'envuunula bibya gwe wamma akavuddemu kino kyokka musajja wattu ono Bolsonaro ekituufu badde baamukyawa ensonga nazikubuuliddeko ku makya naye ngendera kuddamu nzisiinyeeko naye okumukyawa kwe ate tekulabikidde nnyo mu kulonda kw'olwaleero kubanga abalaguzi abasinga obungi baali balagudde nti Bolsonaro bagenda kumukuba n'enkoona enywe kubanga abantu babadde baamukyawa yajja mu bukulembeze mwaka gwa 2018 abadde asaba kutwala kisanja kiddiriraawo neye biganye kikwagala tokyagala akali mu mbeera eyo abantu bamukyaye lwakuba nti abadde tamanyi musenzi Bolsonaro ng'abaavu n'abantu bannansangwa tabalabawo oyinza okugamba nti ye yava mu ggulu n'agwa era yawuliddwako mu kunoonya obululu kwabaddeko Bolsonaro oyo ng'ayogera naga nti oyo yenna gwe kanaatanda naawe omusajja ono Lula akalulu abagagga beekaabire anti nti abaavu bagenda kutwala ebyabagagga nga batunula abaavu ne bakubirira emimiro manyi obwavu n'entondo bikwatagana wavu n'entondo ho bitambula wamu bwe biti mamima kakati gwe omulunya mpuliriza bano bwe baawulidde ekyo ne batandika okwekunga naga nti ma fe tetubeeko na ketuyina mu nsi yattu
kukulaba na akaluluka genze. So no, ebyo byebi mchaisi zaba ntuti abavu. Abadde tabalabira woddala nga tababalira muddala. Kaka ensonga endala yeye kibira kya Amazon. Omusajja ono mu bbanga lyabadde mu bukulembeze bw'ensi Brazil. Ekibira ekyo ekisinga obunene mu nsi yonna. Ekisingamu emiti egisinga obunene n'obungi n'ebika eby'enjawulo mu nsi yonna. Ekibira Amazon. Ekisingiramu ddala ebitonde eby'enjawulo nga n'ebimu tetubirabangako mu nsi muno mu nsi yonna. Ekibira ekikulukutiramu emigga kyenkana kibulako kulukuta matagante. Naye kino takirabyemu mu bbanga lyabadde mu bukulembeze bw'ensi ye Brazil. Era abakulembeze bangi bw'owulira bano ba Mexico, bw'owulira bano ba Bolivia, bw'owulira bano ba Argentina basigadde bakubirira ensingo kubanga ekituufu. Obumotoko obwo bubadde butikke enku. Obumotoko bubadde butikke embaawo. Obumotoko bubadde buyigga ebisolo eby'enjawulo mu kibira omwo. Nti Brazil kyesingako yesinzaako ettaka eddene. Mwana tubasigadde bakubirira mimiro ne bw'olaba ng'abamu ku bo banguyizza obubaka obusanyukirako lula. Ekituufu babadde baakoowa mukulu munnaabwe ono. Olw'okusaanyaawo obutonde bw'ekibira yandikomye nno okusaanyaawo ekibira abantu banyiiga. Naye mu Brazil waliyo abantu bannansangwa bali abalasangeye bw'otyo bw'oyogera bali abatalina ku nseene okumanya bigenda maaso nti simanyi balonzaani obulu nga gye bali mu bibira byabwe eyo gye bawangaalira era gye bakwatira obulamu bwabwe. Bano abangi olw'okuba nti ekibira kino kisaanyiziddwawo ku mulembe guno ogwa Bolsonaro, mwana wange njagala kukutegeeza nti ndowooza baakolima kubanga ekituufu abadde ku kaweefube wa kubasaanyaawo abo bannansangwa abali ab'edda. Abo nabo ensonga n'ebeeraawo nti ekibira gwe wamma kimulabisizza bubi. Kati ate bwe baatuuse ku nsonga ya COVID-19 nakubuulidde era kanziremu nkubuulire nti Bolsonaro ne munne Trump bwe batyo bwe baalabikira mu kifaananyi eky'okuba nti baakuba ne mu ngalo ng'obulwadde bwa COVID-19 bujoobya abantu ne batuuka n'okubwesiiga ne babwetega waakiri balabe nga bubakwata Katonda n'abayamba bombi ne bubakwata ng'okusaba kwabwe bwe kwali. Kyokka enteekateeka zonna ez'okulaba abakulu mu mawanga ago bwe bamala amamiima obulwadde obwo bwa COVID-19 obwajja tungatunga mwana tubaazizannyiramu. Ensimbi baazizannyiramu, ebikolebwa ne babizannyiramu, ne kireetera obulwadde okubuna mu nsi eye Brazil kale ne mu nsi ya America bwabuna. Naye Brazil bwabuna mu ngeri etagambika ne bulyoka butta abantu bayitirivu kyokka nga pulezidenti tekimugaana kusekamu ne bwe baba bayisizza etteeka nadda mu sitenseni wali ye n'alityoboola ng'aggyeyo abantu be basanyukemu ne kabbiya ne bamulaga ng'akanywa n'abamu ne bamulaga nti akola nabo dduyiro n'akapiira n'asamba nga n'omusajja ono alabika musezi. Bwe baatuuse mu kabokisi kwe kulaba ng'ebyavuddemu bye bino ebyagguse ku musajja mukulu Bolsonaro ono okulaba nga bamutuusizza wano waali. Munange ensonga bwetyo bwewedde munda mu nsi ye Brazil. Era Luiz Inacio Lula da Silva ababadde bamuwagira bali mu kusagambiza nga kimezezza okwenjala nti waakiri bwe sikoze n'awuuta. Ekituufu naye wabaddewo abatamwagala kyovola nti obululu bwevedde okusinziira ku balaguzi bwe baalagula nti omusajja ono anaaba afuna bungi okukira ku buno bw'afunye olwaleero. Mu butuufu ebikoleddwa bibadde bingi era n'eggulo lwakuba nti kale bo tebibangene mu Afirika waliwo ebyalabise nga waliwo abagambibwa okubanga abawagizi ba Luiz ono Inacio Lula da Silva baasi zaabwe ne ziyimirizibwa. Kale nno gavumenti eri mu buyinza kawabe wano kawaberi wano ntegeza mu Afrika tugamba nti wano ngamba mu Afrika yuno kutwaliza awamu Afrika kawabe wano mu Afrika kawaberi mu bazungu abakoze gavumenti eri mu buyinza sebo tejjikako era bingi ebyalabikiddewo ne baganti wagenda nakubaawo okunoonyereza okugenda okuteekebwawo era ndowooza singa Lula ono tawangudde waliwo bingi ebyanditeekeddwako okunoonyerezebwa oba oliawo ne yeekwata ne ku bisubi agenti bamuwangudde lwakuba nti nno bamusinzizza nsumika mu mbeera y'amaanyi.
abawagizi bebanji abayimiriziddwa nga bagenda okulonda basi nezi yimirira abantu ne bataronda chokoro okubanga awangudde bwomeggatoluma ayinza okugenda maaso n'atabirowoozaako era kale waakiri kasita awangudde naye ebibadde bimukonjerwa bibadde bingi nga n'ensonga esinza omulabisa obubi newankubadde nga awangudde bangi balowooza nti yandi wangudde okusinga wano mazima ddala bwe buli bwenguzi obubadde bumuteekebwako entakera nga gavumenti jahe ya Bolsonaro emuteekako ogw'obubbi n'okumusiba baamusibako ennaku eziwerera ddala omwaka nga kyenkana gikunukkiriza mu ebiri nga baagalira ddala bamusibe kubanga ne mu kalulu akawedde baali baabula kati ninnyo okumutaayiza aleme baamulemesa okwesimbawo ne kano ke yeesimbyewo kubadde kupalapalanya nnyo okulaba nti abuuka ebimuteereddwawo emiziziko egimuteereddwawo n'agibuuka okukakana nga yeesimbyewo era awangudde naye ng'ebibadde bimwogerwako nti mu kiseera kye kye yabeererako wakati wa 2023 2010 mbu yali ensimbi ze Brazil nadda ne mukati ne yeesekera yazirya n'azibuzaawo buli kaatunuulira nga bakabe naye abamwagala mwana wattu nga baga nti bino byabadde bigambo bya bufuzi ebibadde tebimwagalizaamu n'akamu okulaba nga ddamu okukulembera eggwanga lino kubanga ne bwe baamusiba baamutate balina kye bamuvunaanye kkooti yasala nti emisango tugijjeemu enta ne kirabikira ddala nga politics yali yeegasse mu byobufuzi okusobola okufuna ekyo kaakati omusajja ono bwe yakakasizza abamwagala mazima nga n'ennyonta ebaddewo ng'omusajja ono lwakuba abadde abakulembera naye nga bamulaba bubi naga nti waakiri waakiri afadhali fadhali ng'omu by'omweru katutambule n'ono tulyoke tugende tulabe ensi bw'enaabeera kaakati abantu bali bannansangwa n'abamu ku bakulembeze bano mu mawanga gano ge nkumenyedde ng'ogasseko n'amawanga g'abazungu ekituufu kiri nti bamulabidde mu ssanyu era ne bamwaniriza akulembeza abamu obubaka bwe baweereza oyinza okulowooza nti Brazil etandise leero kubanga ndowooza abantu balamu magoma gasekera aliwo gavugira aliwo kakati bwe gaba bwe gatyo obubaka obuweerezeddwa bwe ndifuna obudde ndi bukusomera naye bulaganga ono gwe bawonya obuwonyi kinene kyawanga agende ono waakiri atuule kabutidde ensonga azitwale mu maaso nga bwe ziri munda mu nsi ye Brazil obubaka okuva mu European Union American President Joe Biden Portuguese Prime Minister owa Spain Emmanuel Macron ow'ensi Bufaransa Canada Prime Minister Justin Trudeau bonna abo obubaka babusindise nga bayozaayo z'omusajja ono yaliko president myaka 77 nti atuule bagenda kumuwa obuwagizi ensi eno yemu kweze ezirowoozebwako okuba ne demokrasi omunene kimemete eryoka egende mu maaso program World Report galubindizo mbadde mu nsi ye Brazil nga nkubuulira ebigambo naye kanveeyo ko katono nkubuulire nti eggwanga lya America wakati mu ntalo lyerinaawuuza entalo okuva mu mawanga mangi kakati ate lyolekedde ekitundu kya Asia olwaleero we twogerera bino waliwo ennyonyi ey'amaanyi bagiyita B52 ennyonyi eyo y'amaanyi era bw'ogenda okutunula ku lukalala lw'ennyonyi America zeeyina ennyonyi eno mu stoowa za America mulimu ennyonyi 76 kakati kweze 76 ezisobola okutolontoka emisinde emiyitirivu kwetodde ennyonyi 6 zeeyagala okutwala mu ggwanga lya Australia eggwanga eryo lya muliraano n'eggwanga erya Taiwan jjukira gye buvuddeko emabega katono awo nakubuulira nti ensi kiyita ekitundutundu ky'ensi Taiwan nga China Xi Jinping ne bwe yabadde alayira yayogedde nti waakiri okukuuka amannyo afa okusinga okwonoona naye tayinza kuva ku kitundutundu ekyo kya Taiwan akireke kigende nga kiniigiina kubanga kya nsi China bwoya kakati newalabika okubanga olutalo lw'ebigambo n'ebirowoozo lw'olwatandise America yasoose ow'entanda tugambe entono kale katugambe nti ow'entanda entono yasooka okusumulula olw'okuba nti yanoonya okuyambako eggwanga lya Taiwan wakati mu kwetakkuluza ku ggwanga erya China addidde ennyonyi zi B-52 bombers 6 kweze 76 ze balina n'atoolako n'atwalayo agende ezo zigumira awo mu mbeera y'okwerinda sibuti gwe wammensanafu etambula ekanudde amannyo kubanga
ekijja kisubirwa okubaawo banga sidene nti egwanga lya China obusungu bwe lirina liyinza okufundikira nga lirumbye egwanga lya Taiwan chokanga egwanga lya Taiwan ebanga lyonna libadde liwagwa wagwa egwanga erya America okulaba nga lituuse ne we liri olwaliro munyampuliriza sisobola kusinga kaawo.